Abanyumirwa emmotoka z'empaka bakuddamu okuwagira abavuzi baabwe nga ku mulundi guno tebatindize ngendo mpanvu nga bwe gubadde emabegako. KCCA awadde ab'emmotoka z'empaka ekibangirizi ekiri e Naguru bavugiremu emmotoka ng'ebimu ku bikujjuko bya KCCA City Festival ebibeerawo buli mwaka ng'ebyomwaka guno byakubeerawo Weekend Jam. Emmotoka z'empaka zaakubeera ku lw'omukaaga olujja nga abavuzi baakuvuganya mu zitali za bonero ng'ekibangirizi kiriko kilomita 2.5 nga baakukyetooloola. Emirundi esatu leero abavuzi basiibye beegezaamu mu kibangirizi kino. Ekibangirizi kino kyamudde abavuzi nga beesunga kweriisa nfuufu. Kinonje ekikulu eri tight ate ya misinde akati bw'okolera nsobi bakubye second naye nga nungi nnyo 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 abalabi bajja kunyumirwa ate naffe abavuzi tujja kunyumirwa. Abawagizi baffe basponsa baffe mikwano gyaffe leero wano we tuvugidde kumpi ate enguudo kwegamba tezirina potolo nyingi naye olina okulaga skill because kuliko tunnels nyingi. It is a kind of attraction, so I believe spectators and people will come here just to have fun. It's not a matter of winning, it's a matter to attract the people and probably one of them will come, probably come and join us. Abavuzi abasukka 15 bamaze okwewandiisa nga ku Sunday mu City Festival emmotoka zaakukyamusa abalabi okumala essaawa 3.